obulabizibwa ssente obuganda erizitegomba wakuganda egusimu lyakasaka ensisi mu kusaba okwawamo n'ekigendo ekyokusabira abayizi abafiira mu kabenje ku lwokubiri lwa wiiki birina abasimatuka n'okuwaya essubiro lino mikono gya katonda otuwe okuba abeegendereza nga tukuga ebidduka jangu oba omuvuzi omukulu katonda waffe eri ddereeva buli omu afumye ekidduka okukitambuza ku luguudo omulabizi wa ssente obuganda mike rubowa ne mukyala jennifer rubowa ne bannadiini abalala nga bakulembeddwa mu kanoni kaleebo be bakulembeddemu okusaba omulabizi rubowa ananyereza abo aboogerere abantu abeera bafunye obuzibu ne bagifuula emboozi bwatunaagumya abayizi tikatonda waali ebyo bye tuwulira nga malaga nti akisidenti zinaabeeranga awo akabenje kaba kabenje naye kyenjagala okubajjukizanga omulabirizi wammwe titeri kabenje kagwa mu kibuga mukama nga talikategedde yeebaza bonna abawaddeyo okufiirarira ku mukulembeze eggwanga ne mukyala gye ntekataa museveni era nga minisita emigiza n'emizannyo eyabayambye okubafunira weema okuva mu unicef njagala okutwala okwebaza kwaffe eri bonna abawaddeyo omuwendo okuva banabaana bano lwe bagenda era n'abo abakyaliwo akabenje kano lwe kaaliwo n'okusingira ddala pulezidenti w'eggwanga lino jeno Yoweri Kaguta Museveni era ne maama janet mu kusaba kuno basuze ne ssente era burigedia fulavia byekwasira omugizi w'ejja UPDF abaddeyo okuyambako mu kuzzaawo essomero n'abantu abalala omukulu w'essomero asanyukidde eky'omukulembeze w'eggwanga okubayambaba ati ebikumi bitaano n'omubaka w'ekitundu ekyo omukyala silivia naibale akoze nnyo okubayambako te atuweereza emiko gy'amabaati ebikumi bitaano bannange tweyanza ate dr sendi kalibala omusawo okuva mu ddwaliro emenga agamba nti obulwadde bwa puleesa bweyitidde ennyo mu bantu ensangi zino babuviddeko bangi okufa asinda mu lusitiko lw'ebyobulamu oteekeddwa abakyala abakusitaafu mu bulabizi bwenna mirembe nga bakulembeddwa abatwala nalongrose bingi kawiso olubadde ekingira mugongo nga beteekera olunaku lwabwe enkya dr kalibala agamba nti bingi ebireeta obulwadde buno mu bantu ng'ebimu ku byo byewalika ate ebingi tebyewalika puresa esinga obungi egoberera musaayi egoberera famire dr kalibala agamba nti abakyala 16 b'embuto bye bafa olunaku nga kiva ku puresa abakyala mmwe bafuna embuto nga puresa zirinnya bacya preeclampsia puresa bwe zirinnya era puresa y'embuto bagiyita kanaaluzaala byemu kubita abakyala baffe nga bali embuto oba nga bagenda okuzaala ye nalonka wiso n'abakulembeza abakyala abala balazi lwaki bataddewo enteekateeka eno obulamu bwo bw'omwoyo tebuyinza kubeera nga bulungi ng'ate obulamu bwo obw'omubiri nga tebuli bulungi era mulimu olunyiriro olumubayibuli omwo lugamba nti mponya naawona tuba tugenda okukuza olunaku lwa Mariyamu abaana abantu baffe basangibwe nga balamu endwadde ze basinze okuzuula mu bantu abali wano abantu abakulu abasinga abazze balina puresa balina sukaali basse kukyalira maka gasanyu bebizoomo ne babitikira ebikuzibwa mu bulamu obwa bulijjo oso singa gavumenti egoberera lisiti eyo n'obeerangayo omutemwa n'egubeera mutono gutya gukolawo enjawulo kubanga obwetaavu busigala nga bugazi nnyo bataata